Muloota nnyo obubaka, naye ekisinga basuula. Lubaale n'asigala ng'abaluma, bye mukola ne bitatuuse, bwe butamanya nnyingo eziba mu bubaka omwo. Ebiseera ebisinga obungi Lubaale bw'akuwa olugero olw'obubaka, gwe buliko olabamu nnyingo. Era kye kibaloosa ebikajjo. N'oloota ennyingo z'ekikajjo ssatu, ennyingo z'ekikajjo nnya. Oluusi ekikajjo nga kiramba, nga kuliko n'ekikolo wansi. Osobola okuloota ekikajjo nga ndawula kusaba ebibala. Ate osobola okuloota ekikajjo nga bakugamba nti ojja kutambuza nnyingo ku nnyingo. Nabagamba kisinziira mu bubaka, engeri gy'obeera wabufunyeemu. Lubaale atambulira mu nnyingo. Era ennyingoyingo za Lubaale bw'ozibuukira, ebiseera ebisinga obungi Lubaale oyo aba akulemye. Kale nno n'entema y'obubaka bw'etyo. Entema y'obubaka olina okukakasa nga buli nnyingo ogyogerako era buli nnyingo ogituusa. Engeri obubaka nti buli omu abutema, oli ajja kuwulira obubaka bwo atememu ky'ategedde. Kyogedde ku nnyingo bw'eti, kyogedde ku nnyingo bw'eti, mulimu ennyingo musanvu. Oli alondemu ebbinika gy'amanyi, oli alondemu ekijjulo ky'amanyi. Omukolo gw'ogenda gukola oba gwa kijjulo ne gujja kuba tegutuuse. Akati wano waliwo omwami agamba nti njagala tuwulize bulungi nnyo obubaka bwe. Obubaka bwe bugamba bwe buti nti naloose nga tuyina gye tulaga, twabadde ne mukyala wange, ndoza taata n'abatuma. Aga nti n'atutuma mu katale ng'ali ne mukyala we. Omwami ono aga nti bwe baatuuse mu katale, bye baagenze oba bye baagenderedde tebaabisanzeeyo. Nayongerako n'agamba nti bwe tutaabisanzeeyo ne nkwata ekkubo, ndowooza n'akomawo oba n'atambula oba ne yeeyongerayo. N'atuuka mu katundu ke bayita ku mwenda. Awo nno ku mwenda n'amagamaga abavuga boodabooda. Bwe yagezezzaako okubayita oba bakunukkiriza ng'ebyokusaabaza abantu si bye baliko. Omwami ono agamba ne yeeyongerayo. Akati ne wajja ndowooza aba boodabooda z'eggaali ndowooza. Era naye teyamututte. Owa booda y'eggaali oba aba booda z'eggaali nabo tebaamututte, n'asalawo atambuze ebigere. Mu kutambuza ebigere kati awo njagala tuwongereko, njagala tusooke tulabe akatundu akasoose ak'obubaka kubanga buwanvumu, ate awo twongereze kwako ak'eggaali. Akati njagala twetegereze bulungi nnyo obubaka buno, mbagambye obubaka okubutema nnyingo. Bw'otamanya nnyingo Lubaale aba akulemye. Era ekisinza okusuula abantu kwe kubuukabuukamu ennyingo. Akati ekitundutundu ky'okuva ewaka n'omukyala kye kitundutundu ekijjudde ekitambulira mu kitundu ekya taata ne maama oba ekya Ssaalongo ne Nnaalongo. Lubaale amubanja amugamba nti Lubaale wo olimanya ekitundu kya Ssaalongo ne Nnaalongo kye ki? Nti Kabaka oba Obwakabaka okuggumira kubako n'Abagereka. Era mu kitundutundu ekyo tujja kusanga nti bw'onootuuka mu nnyumba ya Kabaka ate bajja kugamba nti waliwo maama Nnabinene. Bw'onootuuka omwa jjajjaffe Kiwanuka bajja kugamba nti mulimu maama Nnaabawanuka. Bw'onootuuka ewa jjajjaffe Ndawula bajja kugamba nti mulimu maama Nnandawula. Bw'onootuuka ewa Mukasa bajja kugamba nti mulimu maama Nnamukasa. Oba omwakibuuka omumbaali mulimu Nnakibuuka. Oba obwamusisi Mutenzaggulu mulimu Nnamusisi. Oba obwabamweyana mulimu Nnakayaga oba Nnakalalu. Oba omwalubowa mulimu Nnalubowa. Oba omwaddungu mulimu Nnalweyiso. Nti buli musambu ogujjudde mubaka omukyala oba ssenga mu mbuga omwo. Era buli musambu ogujjudde ojja kusangawo endeku y'omwenge nga wali ku bbali waliwo ensuwa y'amazzi ng'eriko ekibya
n'olwendo. Lubaale omubereberye atambula mu kisajja n'ekikazi nti endeku y'omwenge eyabamweyana ate wali ku bbali ojja kusangawo amazzi. Abatabimanyi bagambe nti bamweyana anywa nguuli, anywa walagi, anywa mwenge ate amazzi gano na kimumbugayi era bamweyana tanywa mazzi. Abo nno be babuyabuya, kye kitundutundu eky'obuzaali kwe bakoma okumanya. Ekitundutundu eky'olubereberye, lubaale olubereberye yakkira ku mazzi era amazzi makulu nnyo mu lubaale. Ojja kusanga wali kawumpuli nga baawo n'endeku, wali ku bbali nga wabaawo ensuwa y'amazzi. Omwamayembe wabaawo endeku y'omwenge, wali ku bbali waliwo ensuwa y'amazzi. Byebitundu ebijjudde ye taata ne maama, ennyumba gy'oyingiramu ng'ejjudde, embuga gy'oyingiramu ng'ejjudde erimu taata, maama awamu n'abaana. Ekiteesaako ekituli oba omulyango ogw'ekituli ku kasubi oba ku nnyumba ya lubaale kye kitegeeza nti waliwo abalongo abayitawo abeewalula n'abalongo abalala be mutalaba. Okitegedde? Akati kye kitundu kya taata ne maama n'abaana, ye lubaale atudde mu nnyingo essatu oba amasiga asatu oba mu busatu. Okitegedde? Akati omwami onaga nti naloose tuve ewaka nze ne mukyala wange, taata ng'abatumye, taata ye Kabaka. Oba nga waliwo abatumye, kyonna kye kiri, abatumye y'ani? Era ono atambulidde mu nnyingo ki? Taata ne maama ti nabadde ne mukyala wange nga tugenda mu katale. Okitegedde? Akati bamugamba ki? Bamugamba tandika olugendo lw'okutereeza ensonga. Olugendo olwo lumututtewa era luliko mweso ki? Okugenda mu katale, mu katale bagulayo ki? Mu katale bagulayo ebyokulya, esobola okuba emmere, bisobola okuba ebibala, zisobola okuba engoye. Okitegedde? Kati katugambe bwe tuti, kubanga olugendo atandika lutandike. Tosobola dutandika na bibala, tosobola dutandika na mmere. Katuddeyo mu bulambulukufu mu nnyingo esooka, omuntu ng'anoonya lubaale. Ennyingo esooka omuntu ng'anoonya lubaale, nze ngamba yandisoose ne bamala okumunaaza okutukula. Omuntu olugendo nga lutandise olunoonya lubaale, yandisoose ebyogo nga si bino eby'obukwakkulizo nti kwambululwa, kuvaako bisiraani, ate bino bya malogo nedda. Okitegedde? Ebyogo omuntu byantandise ng'atandise olugendo lwa lubaale byandibadde bya mpewo. Okugeza nti wanditambudde n'ogenda mu Bukiro oba mu Mbiri oba mu tekerotekero lya lubaale lyonna, ne bakuwa ekyogo nga kirimu omwenge, tugambe kya nnaku nga ssatu. Ne bakuwa ekyogo nga kirimu amalwa ne kiddirira eky'omwenge, tugambe kya nnaku nga nnya. Ne bakuwa ekyogo ekirimu amata, tugambe kya nnaku nga bbiri, mpaka lwoweza ennaku omwenda. Mu tekerotekero eryo nze ngamba bandibadde bakutumiramu ebyambalo ebibikka jjajjaawo oba okwambaza omuzimu, kubanga omuzimu gwe gunnanyini lubaale gwe tunoonya. Bw'otasuka kumanya muzimu tolina ky'osobola kukola, ne kivaamu. Era bangi nnyo bentumirako nga bali mu nsonga bazitambuza okuva ddi na gana katambuza omwaka mulamba, naye nga tayambazanga ku muzimu, tamanyi bwe bagwambaza, wabula bulijjo atambula. Na bino ne yansaba Gomesi, Kabaka yansaba omubikka, Kiwanuka yampita ewuwe, naye nga tayambazangako ku muzimu. Ne bw'onoobitambuza tebijja kugguka era nga nagwo gwasirika tegukugamba. Omuntu atandika okutambuza olugendo lw'atambuza olutudde mu lubaale omubereberye, yandibadde asooka okutukuzibwa, yandibadde addako okwambaza omuzimu, awo ebirala ne biryoka byeyongera ku kwambaza omuzimu, awo obeera otambuza olubereberye mu bulambulukufu bwalulwo. Ekisinga okusumbuwa abantu ze nnyingo ezimu okuzibuuka. Omuwawa tegukola mu lubaale omubereberye, omuwawa teguyamba, era omuwawa gubuukabuuka ebintu bingi ebitudde mu nnyingo za lubaale. So olubereberye osanga alumanyi n'akulambika ng'asaaga, naga nti yambaza omuzimu, mukwambaza omuzimu basooke bakunaaze, ate olunaku olutali lumu, ate ebyogo eby'emitendera era ebitudde mu kitundutundu eky'olubereberye ebisobola okuggyayo bajjajjaabo ne babaako ne kye boogera. Ti omuntu yandinaabye eddagala lirimu omwenge oba mukyo oba tagunywa oba agunywa,
daga irimu omwenge kubanga lino eddagala terikwata ku ggwe togunywa naye byokola si bibyo gw'oyinza okuba gw'otagwagala gunywa oyinza okuba gukuyisa bubi naye omwenge ogwo gugenda gunaaba ku lw'omuzimu ku lw'okusitula emizimu ku lw'okuza okusa emizimu kugeza oli ayinza okuba musiraamu ng'obusiraamu abumazemu emyaka egiwerera ddala nga n'omwenge gumuwunyira bubi kakati togenda gunaabira ku peesi yo ogunaabira ku oyo gw'otalaba nti gusitula emizimu nti olubereberye eddiini nga tennajja bajjajjaffe baaliwo ensonga lwaki tolina kintu ky'oyinza kuzira mu lubaali kitegedde nti ennaku ezisooka essatu ozinaabye nga zirimu eddagala eririmu omwenge ennaku eziddako ennya ozinaabye nga eddagala eryo lirimu amalwa ennaku eziddako olinaabye ng'eddagala eryo lirimu amata oluusi bataddemu entungo oba obulo oba omuwemba n'onaaba eddagala eryo nti omwenge gusitula ekitundu ky'abajjajjaffe eky'emizimu betwalabako ne betutaalabako amalwa gasitula ekitundutundu kya Kabaka mu bwa ssezzimu okusitukirako emizimu gye gisobole okuwulira ekiddako nti amata gasitula ekitundutundu ekya Buganda n'obucwezi nti gasobole okutangaaza n'okuta byonna byonoonya okitegedde kati mu lugendo olungi olutandise mwoyambalize omuzimu kubanga giba gisituse mu kwambaza omuzimu gutandika okuwa agenda yaagwo nti ebyange byatambulanga bwe biti akati omwami ono mububaka bwe aloose ng'ava ewaka n'omukyala bagenda naye nga babatumye mu katale kati mu katale tulabayo ebibala tulabayo emmere oba amatooke oba muwogo oba biki mu katale tulabayo okugula engoye akati omumanyi wa lubaale ono mu katale singa oba otema obubaka ono ng'ogenda kukola ku muzzukulu oyo mu katale gwe bw'oba ng'oteebereza yabadde anonayo ki gye bamutumye tukugambye mu katale ebaayo emmere ebaayo ebibala ebaayo ebyokwambala ne tukunyonyola olubereberye lwanditambudde lutya ne tukunyonyola olubereberye bw'obuuka ennyingo n'opaala n'endala gw'ofiirwa emyaka ng'ogitta okitegedde kati tuteebereze nze siteebereza kati gw'awulira teebereza njagala ansa nti bavudde waka omwami n'omukyala ono kaloota nvudde waka ne mukyala wange taata tutumye mu katale kakati omuzzukulu yazze gw'ogenda omukolako akatale ako olwooza baagalamu ki nja kugamba bwe nti omwami ono okutandika olugendo olwo olw'ekisajja n'ekikazi olwa mukyala we naye nti okubatuma mu katale babatumye byambalo okitegedde genda ogule olugoye lw'omuzimu ogwambaze ke katale kyokka bw'agenze mu katale byagendeddeko tabisanze eyo ekitegeeza omwami ono nja kinnyonnyola bwe nti omwami ono kaloota bubaka buno lubaale wajjudde obusungu ali mu mmukolera ku seerigamba oba otukola oba totukola gw'omanyi agenze mu katale tabisanze eyo kitegeeza ki bwe giba mizimu bwe guba muzimu baamusibira ekikookolo baagala ebintu ate tebabyagala okitegedde kiringa jajjawo bw'anaakusaba ekijjulo ate sente ne zikubula akusaba ekijjulo ate akuteredewo omusanvu tojja zifuna olina kulwana nnyo oyo ye lubaale eva lubaale teyeeguya ate bw'omuyisaako ebbanga ate awo ateekamu kiremya akulaga tubanja ebyaffe ate akulaga akuterawo kiremya lwaki nti okuva emabega bajjajjammwe lubaale baamwesamba ne waddawo abalala lijiimu y'abakitammwe lubaale n'emwesamba okitegedde takoma bukomi kumwesamba bamwogerera ebisongovu tetusamira ebyo tetukola ebyo wano waffe twabigaana lubaale najja anyiiga nnyo n'anyigira entumbwe eziddako mutuka okukola lubaale akugamba empewo endi bubi ate akubuza ssente ezigula ekimalawo empewo oba ezigula olubugo oba ezigula ekikooyi kabonero kyako nti akubanja tasizza mukono kyayagala akyagala sala amagezi gonna teekamu obunyiikivu olabike nga oyimirizaawo ekintu ekyo naye bw'oba olinda jajjawo okukwatirako Kabaka weddemu
era waliwo ebiseera omuntu watambuliza ensonga nga kyoyina kyekikununula naddala ng'emyaka gigenderedde. Lubaale omutuufu tatunza muntu bintu. Lubaale akyaliko akaseko, bw'otunda ekintu tatereera okumutereeza. Wabula waliwo ebirooto by'ofuna nga Lubaale anyiize. Okitegedde ng'oyina kwesiba bbiri. Sente oyina zijja mu kiwato ng'amazina. Awo osobola okutunda ekintu. Njagala munnyonnyoke bulungi ekintu kino. Fe omuzzukulu singa ajja oba nga mulwadde, okusinziira mu bubaka bwe, n'agamba mulangira nina akapoloti kange njagala kukatunda, bw'okkiriza n'akatunda nga muteesezza babiri, by'omukolera tebivaamu, era mbatumiddeko nnyo abasawo. Omuzzukulu n'ajja nga mwavu bulungi talina ssente naye ng'alina poloti ye, n'ateesa ku ky'okugitunda kubanga munnange ayagala okwetereeza. Kubanga munnange baamugamba bw'otereeza Lubaale emirembe gijja kudda. N'agamba omusawo nti nina poloti yange nandigitunze neefunamu ssente ne nkola Lubaale. Omusawo n'akkiriza. Nkutumiddeko nnyo ng'oli musawo, ng'omuzzukulu asobola okugamba nti ngenda kutunda kikye n'okkiriza n'akitunda, era n'oba n'essuubi nti ojja kumutereeza olw'okuba owulidde ssente nti waagitunda ofunako obukadde obusatu oba obubiri oba obuna. Nkutumiddeko nnyo ne nkusaasira. Bangi abakoze embuga naye nga tesobola kuwangaalawo. Lwaki? Obuteefumiitiriza. Omuntu okutundira Lubaale ekintu tekikola. Kyokka ate waliwo emyaka, waliwo emyaka nga jjo kyoyina kyekikununula. Okugeza emyaka gigenderedde, olyali myaka ataano mu empagi erabika egenda ereewa. Mpaji erabika egenda ekaddiwa. Ebirooto byalota bimutta. Ebirooto byalota bimugamba. Tetukyayagala. Twabazira. Mutuwunyira ziizi. Onootera okufa. Oloota envunyu. Ebirooto ebyo ebiraga nti tetweguya. Ebiraga nti Lubaale ssaawa yonna abattamu omuntu. Emyaka 5 okudda waggulu. 5 okudda waggulu. Omuzzukulu oyo bw'aba n'ekibanja kyasalako, asobola bulungi nnyo okutunda ku kibanja ne yeenunula, n'anunula abalijja, n'anunula ezzadde, kubanga ebiseera ebitereeza Lubaale biba bigenda bimuyitako. Munkwate bulungi. Omuzzukulu ng'ebirooto bye binyuma, omuzzukulu ng'emyaka gye mimpimpi, ng'alina poloti ye naye nga talina ssente, muyambe omukolereko ku bwereere. Alidda n'asasula singa aba nga talina wajja, abooluganda baamusuula. Naye ng'ebirooto bye bimulaga, twagala tukola, twagala kuzzaawo byaffe, twagala tutereeza. Era ng'ebirooto bye biraga nti bw'aba atereezezza asobola okusanga essanyu. Era ng'ebirooto bye biraga nti ojja kuyita mulumi okututereeza. Myaka gikyali mimpi, azze mu mbuga, mwavu muzibu. Kyokka yategekayo akapoloti, yakagula nga kakuzimba mu nnyumba ye. Wabula ebiseera bimufundiridde. Lubaale akusitudde enkundi, akutte wansi ne waggulu, azeewuwo oli musawo, akugambye nina poloti yange gye njagala okutunda, okkiriza. Kuggwe naye tekuli kagenda kutereeza, tagenda kwetereeza, naawe togenda mmutereeza. Wadde bingi mubikoze, wadde omukoledde bingi, naye ewuwo tasobola kutereerawo Lubaale. Lubaale omutuufu tebamutundira bintu okumukola. Lubaale omutuufu ssente ziva mu kiwato ng'amazina, era ayinza zikumma. Nagantu olugendo lwaffe ojja ddumalako ng'obonaabona okutuuka lw'oli lwana bwezizingirire n'otuuka ku kituufu. Kati omuzzukulu oyo takkirizibwa kutunda kikalu mu nnyumba. Okitegedde? Naye twagala mutukwate bulungi. Waliwo emyaka 5 ebirooto byaloota bimuloosa bimutta, bimuloosa abaana be bagenda kufa, bimuloosa maziga, bimuloosa obutawangaala, bimuloosa nti obudde bumuweddeko. Kisinziira mu birooto by'omufunamu nga kyoyina kyekikununula, kyolina kyekirina okununula. Abo weebali mu kulaja n'okunyi nga talina ssente nga n'ebiseera bimuweddeko. Okitegedde? Ebiseera bikuweddeko, empagi ereeye, empagi ekaddiye, emyaka gigenderedde, abaana bo bakuze batuuse okusamira, naye Lubaale alaga akyakukunya gwe taata gwe maama. Naye ng'abaana ab'obulenzi n'abobuwala b'ozadde bafuuse basajja bakulu.
kyokka lubaala alaga akyakubanja akyakuyisa bubi ebirooto by'olota byakufa kwereere. Amagezi getwandiwadde omuntu oyo ky'olina kye kikununula, oba otunda ttivvi oba otunda poloti, kubanga obulamu tebugulwa nsimbi era n'ebikalu twasanga bisange era tubikola bukozi okubibeezaawo. Okutereka ekikalu omwana ky'anaasikira nga kya bubi, n'obeera nga wakamala mu ttaka emyezi ebiri omwana n'ayita omuguzi, tekiyamba. Kati waliwo emyaka gy'osobola okukkiriza. Olinaga ninaka poloti kange kenkaggyewo nkole lubaale, kenkaggyewo nkole kino na kino. Omusawo oba olina kukkiriza, naye ng'osinzidde aloota atya? Njagala munkwate bulungi, ng'osinzidde aloota atya? Lubaale ono sipiidi kwamulumira erimu okufa. Lubaale ono sipiidi kwamulumira eriko nti obudde bukuyiseeko. Omuntu obudde gwe buyiseeko laazima bw'oba olina ekintu ky'oggyawo oba olina kukiggyawo, nekisinziira mu bubaka engeri omuzzukulu gy'abufunyeemu. Okitegedde? Kale n'ebintu ebyo mubyegendereze bulungi. Akati n'omwami onaga nti yavudde ewaka ne mukyala we, taata abatumye mu katale, mu katale kye babadde banonayo si kirala, bamugamba agenda agule olubugo lw'omuzimu. Okitegedde? Ayambaze omuzimu. Okitegedde? Olwo lwabadde lubugo, ayambaze omuzimu. Oyinza okuba olina ekifundikwa ewaka, oyinza okuba olina ekkanzu ewaka. Buli lw'obeera n'ekintu nga wakiteekawo, jjajjawo n'addamu n'akikuloosaako. Gy'obeera wakikolera basobola okuba tebaasiimayo. Omuntu abeera yakikwasa basobola okuba tebaamusiima. Empagi baakikuwaamu wayinza okuba waliwo obutamanya. Okitegedde? Jjajjawo n'akigaana. Oba okubeera nga gye baakikuwa baakisiima naye nga gwe wennyini wakisobya. Kubanga omwami nasobola okugamba nti ate nina ekifundikwa mulangira. Tubalabyeko ng'alina ekifundikwa sitiiru nga jjajja wamugamba takirabanga. Si buli muntu akwasa ekifundikwa nti ye yakwasanga jjajjawo ekifundikwa. Lubaale ono aba n'ebika, lubaale aboola ebika, lubaale aboola omukono, lubaale aboola ani yaani ankwasizza ekifundikwa. Okugeza, jjajjawo asobola okuba nga musajja mulangira, ng'ebintu bye byakwatibwangamu omusajja nga mulangira. Okitegedde? N'ogenda ew'omuntu nga mu kika mw'ava bakopi nga be baasituliranga Kabaka ensawo. Akati n'ojja osanga omusajja oba omukazi ng'ali mu kusamira, naye olulyo mw'ava, olunyiriri mw'ava, atudde mu jjinja ki? Jjajjawo n'akigaana n'agamba nedda, kifundikwa kyange okutuuka lw'olifuna alikikukwasa. Kati ebiseera ebisinga obungi bajjajjaffe bagaana ebyambalo ebitwambaziddwa naye nga bituufu. Muzzukulu n'aleeta ekyambalo nga kituufu naye ng'ate amulaga empewo emufuuwa, amulaga takirabanga, oluusi ekifundikwa ekyo ne kiriibwa emmese. Kati abazzukulu bamanyi nti buli w'osanga omuntu yenna ng'aliko empewo asobola okukwasa ekifundikwa. Ekirala, era abazzukulu bamanyi nti osobola okukeera enkya n'osanga omukyala olw'okuba aliko muwanga n'akusumikira ekifundikwa. Ekyo nsiba nkibagamba kikyamu. Ne bw'olisanga omukazi ng'abogola atya mu lubaale, ne bw'olimusanga nga aliko muwanga ayenkana ki, omukazi teyeebamba mu musajja kumusumikira kifundikwa, kumwambaza kifundikwa. Omusajja ayimiridde, omukazi ayimiridde, omukazi ali mu kusumikira omusajja ekifundikwa. Ekyo kikyamu. Nabagamba omukazi ono waba aliko muwanga nga mukazi mukulu mu mpewo, abaako n'abatende mu mbuga ye, akwata ekifundikwa n'akikwasa omutende, omutende n'akitugga. Omukazi ono asooka n'ayita omutende n'amuwa eddusu mu ngalo, bw'amala oddimu omutende ono n'afundikira ekifundikwa. Bw'akimala okifundika, okifundikira maama ono aliko lubaale n'akiteekako eddusu emirundi ena oba mwenda, n'amala n'akikwasa omutende ono n'akyambaza omuzzukulu abeera ali mu mbuga. Bwe bulambulukufu. Omukyala nga musawo okusimba empagi ya lubaale tenywera olubeerera, kyokka ku olwo asobola okulaga nti enywedde era lubaale n'avaayo n'asiima. Naye abazzukulu bawangidde essabo eryo balabira mu butagenda mu maaso, mu butatereera. Omusawo yandikoza atya? Omusawo bamuyita yasamizza famire bagenze okusimba empagi ya lubaale oba omusambya gwa lubaale oba okubangawo embuga ya lubaale, batuuse ku mpagi basimye ekinnya. Omukyala ayimiridde
akutte empagi bagiteekamu, ekyo kikyamu. Okitegedde? Omukyalo ono eyabasamizza alina okutuuka mu kifo mumaze okusima ekinnya bulungi nnyo. Omukyalo ono emirimu n'agikwasa omutende gw'aba yayise naye, akola ekintu kimu, amuwandula eddusu mu ngalo, n'addira empagi eno omukyala n'agiwandulako eddusu, n'omulamula n'aguwandulako eddusu. Omutende ono alina okuba nga alina by'amanyi by'omutendese by'omulaze, n'akola omukolo ogwo. Maama ono ky'asobola okukola kiri kimu, bwe bamala okuteekamu empagi eyo ng'omutende ataddemu ebintu wansi mu kinnya, nga bataddemu empagi eyo, maama ono omusawo tayimirira era ajja n'atuula bulungi awo, n'ateeka eddusu ku mpagi eno mu linnya lya Muwanga, akabonero k'okutuula wansi nti Muwanga atudde ku mukazi. Okitegedde? Wabula mu linnya lya Muwanga n'ateekako eddusu, era mu linnya lya Muwanga n'akwata omulamula guno n'aguteekako eddusu, n'agamba Lubaale weera mulirenga, weera mulirenga, mweyogereranga okuva n'olwaleero, guno gwe mulamula, era nga mbakoowoola mujjanga ne mwogera eby'ensonga ne mulamula ekyamazima n'ekyobwenkanya. Omulamula gwammwe gwe guno, n'empagi muzzaŋŋanda y'eno ey'ensambya, eneesambyasambyangako ensonga z'abazzukulu, ey'omununula enenunulanga omwana n'omuzzukulu n'omujjwa, abensa abanywanyi b'emikago mu mawanga ag'enjawulo n'endya ez'enjawulo, era teboolanga. Okitegedde? Maama n'ateekako eddusu ku mpagi, n'ateeka eddusu ku mulamula. Okitegedde? Ebintu efaanaganako bwe bityo. Kakati omwami ono avudde waka ne mukyala we, bagenze mu katale, byawula bye bagenderedde tebabisanzeeyo, ekyo kimu, ekyo kinyiizo. Nina we nabagambidde nti ky'oyina kye kikununula, sinzira ku ndota y'omwami ono ojja kutegeera kye ntegeeza. Ono waba n'ekintu akiggyawo atya? Katuyongereyo n'obubaka bwe. Byagenedde mu katale tebabisanzeeyo, okwo kwemagaza. Kakati n'asala waatambule, ndowooza akwate ekkubo addeyo. Bw'atambudde n'atuuka ku mwenda, akatundu ke bayita ku mwenda, eyo nnyingo. Okitegedde? Eyo nnyingo, ku mwenda eyo nnyingo. Ogumussa gw'abalangira nti bw'atasanzeeyo byebamutumye mu katale, n'akwata ekkubo atambule, n'atuuka mu katundu we bayita ku mwenda, eyo nnyingo, abo be balangira, be bamubanja, be bamussa. Bw'atuuse ku mwenda n'amagamba g'ababoodabooda, ababoodabooda eyo nnyingo, ago mayembe, n'abayita bamutwaleko ng'ebyokusaabaza abantu si bye baliko, eyo nnyingo, ebyokutwalako abantu si bye baliko, eyo nnyingo, ababoodabooda eyo nnyingo, ago mayembe, ebyokusaabaza abantu ng'abayise bamutwaleko si bye baliko, eyo nnyingo, obwo bunyiivu. Lubaale yanyiiga n'akwesamba, n'amayembe tegakyatunula gy'oli, n'amayembe gaakwesonyiwa, sigamba amaloge, ng'amba ag'ekika, n'amayembe gaakukoowa, omuzimu gwakukoowa. Okitegedde? Oyagala ogenda ono n'ebyambalo byagwo, gugamba saagala, kyokka ate gukubanja kati mu katale n'oviirayo awo. Bw'otuuse ku mwenda gwe gw'abalangira, ogwo mweso nti abalangira be bakussa. Bw'osanze ababoodabooda ago mayembe, weetaaga bakutwaleko, amayembe gagaanye, gakombye kwerima, gagamba mwatujeemera, bonaabona ojja kuyiga gw'omanyi, bagaanye okutwalako, ejjembe bwe ligaananga okuyimirira mu lugendo lwo ne ligaana. Ejjembe bwe ligaananga okukwasizaako, ensonga ezo zandikulema okuggusa. Baba baanyiiga nga n'okufa kwo kiri layisi, baba baakuvaamu, baba baakudda ku bbali, oba tokyalina buwabuzi bwonna, oba tokyalina bukuumi bwonna, n'ejjembe lyandikulwanidde n'oyita mu lutalo teririiwo, lyadda ku bbali. Lubaale yagamba nti okusinziira bwe tunyiize, oba okusinziira bwe mugaanye okukola ebyaffe, tunyiize, naye okutunoonya okutuzuula mulisimbayo ekitooke ekitufu ababoodabooda ne bawunzika nga bagaanye. Otegeera ki? Ennyingo ku nnyingo, obwedda kye mbagamba
kitegedde kasita olekerera ennyingo obubaka buba bukulemye obubaka butemebwa nnyingo ku nnyingo ababooda bwe bamaze okugaana n'atambula n'amagamaga abavuga booda booda z'obugaali bwamazeemaze ndowooza agezezzaako okubayita nabo ne bagaana oba okiraba ne wajja owaakagaali ng'avuga booda naye n'agaana era tamututte ne yeeyongerayo ebitundu bisatu tewali mulamwa ebitundu bisatu lwale yamwesamba ebitundu bisatu bye twakalaba lwale amulaba kyamuli yamwekweka yamudda bbali tamuliiko gw'omanyi tambula n'ensi gw'omanyi nenze obuyambi bwange sibulina tambula n'ensi gw'omanyi gyeneekutuusa mwanyiiza mwatunyiiza buli lunaku tubalaga ebyokukola mubyesammula oba si ekyo muyinza okuba mukola naye nga mubiyita kungulu muyinza okuba muteekerera naye nga bye muteekerera tekuliko kya lubaale na kimu kyayagala obubaka bwo muwali olina okujja lubaale biki by'okola nga tewabijja mu bubaka bwo oba si ekyo wabijja mu bubaka bwo ennyingo mwazitema muzibuukira n'olwekyo nga bye wakola tebirina makulu ekitegedde owa boodabooda naye owaakagaali bwazze n'agaana akagaali kajajjaffe muwanga akagaali bakayita lundaaganya nti ne muwanga eyandibadde akulaga ebibye mu kaseera kano agaanye obulamu buli luddawa omusajja ono tetumanyi oba ayina obulamu tetumanyi kifa mundaaye mu nnyama ye oba ayina bulwadde oba ayina mukenenya ekyo kisobola okuvaako ekyo nga lubaale agamba twakuzira tetukwagala ayinza okuba talina mukenenya naye nga lubaale agamba ensi esigadde tetugiriimu ekwata kugoweka kitegeeza omwami ono ne bwava ku kizimbe waggulu oba muzimbi nava ku madala n'agwa ye muntu gw'osanga akutusa omugongo neefuuka ndiri kitegeeza omwami ono ye muntu asobola okufuna akabenje ku booda booda ne kagwa mpola mpola n'awunzika ng'akutusa amagulu kitegeeza omwami ono ye muntu asobola okusanga omuwala wali n'amukwana nga munyirivu n'avaawo nga bamusiiza akawuka omwami ono ye gureedi mwatambulira ye levo mwatambulira byessa mwatambulira ekituufu omuzimu gwamusibira ekikookolo ukitegedde agunoonya era ayinza okugunoonya naye okuzuula omuzimu ogwo weetaaga olwanye ennyo amayembe g'ekika we gakuviiramu si luto nago gagamba sigenda n'oyo abasabye obuyambi ababoodabooda mujje muntwaleko bagaanye batunudde ebbali amayembe bwe gagaananga okuyita naawe ku lusegere ebiseera ebisinga lubaale aba yakuvaamu sinakindi nga muzze mumukola bubi bamuteekamu emisaayi oba mmwe mwennyini okuba nga mwateekamu emisaayi babasalirako enkoko oba mwazimba kasubi ne basalirako omusaayi bintu bwe bityo lubaale n'anyiiga mwagoba lubaale ne mumuzza ebbali oba bakitammwe oba bajjajjammwe oba bakwata bintu ne babisuula oba babisiba abantu mukwetetenkanya bulijjo baleetaleeta abasawo ne babasomboola abasawo ne bakola ebintu ebitajja mu famire zammwe lubaale n'anyiiga ne mumwegobera mmwe mwennyini akati omwami ono tetumanyi oba alina by'ateekeredde oba talina ayinza okuba talina by'ateekeredde ng'omusango guli ku bali abamusooka okitegedde kakati kyannaku nnyo nti ababooda ba piki ebyokutwala abasaabaze sibibabaddeko kyannaku nnyo kyekyamazima era nga tekikkirizika naye nga kituufu abamanyi ba lubaale awo balabawo obuzibu abataganjuzi ba lubaale awo balabawo okuba nti tewali bulamu abategeera ebya lubaale eby'omunda balaba ng'obulamu bw'ono omwami kati buliwo ku lulwe tebuliimu mweyimirize yenna tebuliimu jajjaawe yenna tebuliimu asobola kwesimbawo ku lulwe mu mpewo z'ewaabwe olaba n'owaakagaali lundaaganya yandibadde agamba nti eggaali yiino kale kozesa amaanyi ga ag'ekifuba naye agaanye
banange tulaga wa. Mukole empewo zino nga mukyali bato. Abazadde muyambe ku baana nga bakyalina wakakisa. Wabula omuntu si kirungi kuwakanyanga bintu by'otamanyi. Si kirungi kulyanga nti tubale gyali n'omusimbire kuuli, kubanga obutasoma buluma akuze, obutamanya buluma akuze. Otuuka mu kaseera ak'emyaka gyo kyokka nga bakugamba lubaale yanyiiga takyalina buyambi bwonna bw'ayinza kkuwa. Ekyo nno kiruma kya nnaku, kuba oyinza okwetaaga omunoonya ng'embeera ekufundiridde naye nga tokyasobola. Njagala nkunnyonnyola obubaka nga n'omwana omuto abulaba. Twabagamba tetukoppa, tetwebuuza, wabula lubaale tumumanyi ne bw'aba yakona. Okitegedde? Bye tukugambye bwe bivaako ng'ogenda kuwangatto, ogenda weetetenkanya naye, weetetenkanye naye. Lubaale ono nga mulwadde muzibu, nga yagaana. Lubaale nga yabeesamba. Lubaale nga abali wala. Lubaale obusungu nga bungi. Kigenda kukolebwa kitya? Naye ng'omwezi ogusoose gulaze, nvudde waka, taata nga tutumye, taata ne maama. Kitegeeza omwami ono bw'aba anaakola lubaale ono ayina kwebakirira mwebakirire. So si bino, tinina omulimu we nkola, nkola mbeera on and off. Olwaleero bwe mbeera ku mulimu ennaku ssatu, ngendako mu mbuga oba mu lubiri ne mmala ennaku bbiri oba lumusibi ebyo. Omwami ono nga anaakola lubaale omuzuukusa oyo n'ajjawo obusungu obwo, kimwetaagisa okuba nga yaleka byonna ne yeebaka mu mbiri. Abakagali bamaze omuleka agamba nti n'ensalawo ntambuze ebigere okwo kwe kubonaabona. Omwami ono wabanga ayina obuli mulimu bw'akola yandibadde alowooza nnyo, tebulina gye bujja mutwala, ssente z'anoonya teziina gye zijja mutwala. Ebyokwezimba byalowooza nti ntegekera abaana, tebirina gye bijja kumutwala. Atereereza obulamu n'atereereza abalijja, nze mbadde ngamba ye yandisinze. Omuzimu gwetaagamu amaanyi ag'ekika ekyo waggulu ogunoonya oguzuula. Ebyagwo mu katale tabisanzeeyo. Amayembe g'ekika geetaagamu okukozesa amaanyi ennyo ng'ekyejo kivuddemu okusobola amayembe okuddamu okwogera olulimi lumu bakutwaleko mu lugendo lwo. Jjajjaffe Muwanga eyandibadde nannyini nsonga era kakubanja asinga, naye eggaali tasobodde kutwalako. N'ensonga ze zetwandiyise lundaaganya maanyi ga kifuba gwe mweso gw'eggaali guno era nayo agiremedde naye takututteeko. Ndaba ng'eyafuuka nnampawengwa, ndaba ng'eyafuuka ekireebereebe, ndaba ng'obudde obwakuyitako, ndaba ng'eyayinako ku chansi oba lubaale nga tomwagala bwagazi oba ng'omwogerera oba ng'omwogerako tetukola ebyo. Simanyi kuba gy'oli, simanyiiyo. Naye kyava ku ki? Kyava ku ggwe, kyava ku taata wo, kyava ku jjajjaawo. Lwaki lubaale alaga nti buliwo okuba omutwe bakwesambye? Bannange mukole empewo zino nga mukyali batoototo, temulinda nnyo kukula, temusika nnyo mugwanansi. Pakati omwami ono kiraze empewo zimuli walako. Ne bw'akola ssente, ne bwa yeezimba n'agula ebikalu mbu agulira baana, lazima bali abantu abamwesambya banyivu bwe batyo be batemba abaana ne babitunda nga mutaka wakamalayo emyezi ebiri. Okitegedde? Bwe tweyongerayo agamba nti n'ensalawo n'entambuza ebigere obwe bulumi ekyo kye tumufalaasira. Lwaki teweewaddeeyo mu bulumi obw'ekitalo ne weerekereza ensi n'ogenda webaka mu mbiri? Owakagali bw'amaze okugaana nga n'owa picha agaanye, nibye nagenderedde mu katale tebiriiyo. Ekitegeeza nti mu kkubo ntandise kutambulamu nga nze. Olugero lwonna siinaamu kya mpewo, ntandise kutambulamu nga nze. Owegaali bw'agaanye, omwami ono n'asalawo atambulewo na bigere. Okutambulawo n'ebigere mukimanyi. Okutambulawo n'ebigere bye bantu bemusanga eyo mu mbiri mu nsozi, naye nga balinga abataliiko b'ewaabwe, nga babeereeyo emirimu gyafa, babeereeyo obufumbo bwafa,
babereyo balinda lubaale lwali baanukula. Ekituufu lubaale omubereberye ekitono ennyo aggwera mu mwaka mulamba naye ng'obeera mu kifo omwo. Oluusi wakoddayo ng'ozizzaayo maanyi. Okitegedde ku kika. Naye nga bwe gataba maanyi kuzzaayo maanyi ku kika, lubaale oyo bwe mulaba mu mbiri eyo mu nsozi eyo, bambi gye babeera, bambi we babeera, bangi baafuulawo maka naye nga si waabwe. Okitegedde? Kale nno kyetaagamu okusalawo, kyetaagamu okweresa, okwerekereza. Ebyensi byansi tubisanga busanzi, tebirina makulu. Ensi eno bukozi, ensi eno tulina gye tulaga, kubo tugiryako makoola, ensi tetwemazaamu. Ensi tugirowooza emirundi ebiri, ensi tugirowooze nga gy'osobola okuyitamu ne weeyagala n'ogulamu emmotoka n'ogula biki, naye mu bisaanyizo byakyo. Kituufu weegombamu ebyamu mu nsi muno? Akubanja omusasudde? Ku bibiri bwona obigatta ogenda kusibira wa? Bwona ogamba ng'otijja nti lubaale nzize mukolaakolako nga bw'ovaamu bwodde eka, lubaale oyo agenda kutereera ddi? Katweyongereyo n'olugero lwe. Omwami ono agamba bw'ati, owa booda w'eggaali naye bw'agaanyi ninsalawo tambuza ebigere. Kyekyo kyebagamba nti ky'oyina kyekikununula. Asazeewo atambuze ebigere, asazeewo atandike ensi ey'obulumi, kentambuzeewo ebigere, oba mugaanye kentambuzeewo ebigere. Bw'atyo n'ayolekera mu kutambula asanze abaami ndoza nga balinga basatu naye nga batambula wamu. Omwami ono agamba bw'ati, nezireeta omwana wakati ng'atambula n'abaami bano. Omwana oyo abadde muto nga bujje. Ndoza omwana n'amugamba nti ewaffe weewo, n'amulaga ewaabwe omwana nga yalaga ono aloose ewaabwe. Bambi omwana n'amugamba nti ewaffe weewo, bw'oba ng'onjagala awo embeera. Omwana n'amala n'agamba omwami ono nti nina mwannyinaze. Okitegedde? Mwannyinaze. Kati kansooke nnyonnyoleko ako. Ako kokka kensooke mmale okannyonnyola. Njagala obubaka bw'ono omwami tubwekenneenye bulungi n'omulala bumukwatako. Lubaale anyiiga ddi? Lubaale atta ddi? Lubaale akuvaamu ddi? Lubaale akyankalana ddi? Omanya ddi nti kati mu nsi oyitamu nga bw'oli? Tusembedde katuntundu ak'omwana. Omwami ono mu bubaka ayongeddeyo n'agamba nti omwana amusanze ava mu sineema oba mu firimu. Okitegedde? Omwana oyo omuto. Kale katuddeyo wali. Omwami ow'akagaali naye bw'amaze okugaana okumutwalako n'asalawo atambuze ebigere, agamba bw'ati nti mu kkubo ne nsangamu abaami ndoza wadde nga basatu. Wabula wabaddewo omwana, omwana abadde ava mu firimu kulaba firimu. Kati eyo nnyingo bali bonna bamwesambye, amutumye mu katale n'atasangayo bintu. Ababoodabooda baasanze ng'ebyokutwalako abantu si bye baliko. Owakagaali azze naye n'agaana, n'asalawo n'agamba kantambulewo butambuzi. Bw'atyo n'atandika olugendo lw'ebigere. Lugendo lw'ebigere n'asangamu abaami basatu, be baami bali amutumye mu katale, owa piki, owakagaali, be baami basatu. Kati atambula nabo naye ku bigere tewali byakakeeka. Ku bigere oye lubaale gwe bagamba ng'omunoonya ng'oli luma n'ogw'engulu. Ku bigere be baami basatu ogwo mweso editing
bebali basoso okusanga abalina obuyambi bamutumye kaweweva agende mu katale tabisanzeeyo oyo omu. Owookubiri bebana baboda basanze ago mayembe bagaanye batunudde eri bazimudde muziimuule. Ab'obugaali ababoodabooda wakagaali omu najja naye n'agaana. Kati abami bano basanze editing kyekitundu kyasoose kati obwo buzito nti tewali byakakeka tewali byakukwatirako. Ojja kwesikaasikanga mu kiwato, sente ojja zijjanga mu kiwato, ojja kubonaabona n'okufuna obujiji wakati mu kututereeza ate tetukutadde tukuta omaze kufa. Bwe ndikutta ndikwata mulala atandise olugendo nabo bawumuza piki bawumuza obugaali bawumuza ebyankutuma nkutuma akati atambula nabo mu lugendo. Basatu wasangidde omwana. Omwana abadde atudde mu kitundu ekyabamwiyana n'ekitundu ekyakiwanuka. Omwana agambye nti abadde ava kulaba firimu. Okitegedde sineema. Sineema lwe lutimbe. Olutimbe olwo lubeera lwa kiwanuka. Ava kulaba firimu. Abatula mu bibanda bya firimu. Ako kagendo k'abamwiyana. Bonna b'osanga banyumirwa ennyo firimu mu bikaali. Ako kanyomero k'abamwiyana. Sineema kanyomero ka kiwanuka. Omwana oyo abadde atudde mu biti bibiri ekyakiwanuka n'ekyabamweyana. Omwana oyo ye Lubaale. Okitegedde Lubaale mu kika ky'abano abalinga ng'abatume ababanja baamu ne kiwanuka. Okitegedde kakati agamba n'atambula n'omwana ne tutambula ffenna mu bubaka. Omwana avudde ddaaki ne boogerezeganya. Omwana n'amugamba mbeera awo wangulu we waffe. Namugamba ewe wammwe nti ye we waffe awo we mbeera. Wabula ewaffe awo ninawo mwannyinaze naye wandimusiimye. Nandimukulaze wandimusiimye kono nti ye nti ye eyo nnyingo. Omwami ono bamugamba ki? Omwami ono alina okulwana bwezizingirire. Okwogereza bannyina. Mu bannyina kuliko omu Lubaale gwe yeetaaga naye ng'obuvunaanyizibwa baabutikko ono omwami nga bw'atali kikola awo wenkomye. Omwami ono alina okunoonya Lubaale. Mu kunoonya Lubaale alisamira ne mwannyina. Mwannyina y'ensonga enkulu. Bw'aliba takozesezza magezi mangi kuperereza mwannyina nkiddamu. Omwami ono mu lugendo lwe ajja dutambuza lwa bulumi. Bwe luli mulema alijjamu olumba olulimutta kubanga emisambwa giraga gyamudda ku bbali. Mu kumudda ku bbali gimugamba olirwananga ggwe temuli babuyambi bwaffe. Be bantu b'osanga banoonya empewo nga yakoma nga ne bw'omuwa omutwala agusanyukira. Omwami ono ayinza okuba mu kaseera kano akyalina wajja akasente naye nkulayirira kagenda kkoma. N'emirimu gy'okola gigenda kkoma. Oba okoze Lubaale oba tokoze Lubaale. Tubalabyeko babaddeko mu mirimu, tubalabyeko babaddeko ng'ettoke teriva waka nga balina ku ssente naye ng'olwaleero baakoma nga tubalina mu mbiri nga ne mu mbiri endala gye bali naye nga ssente zaafuuka olufumu nga bw'omuwa omutwalo bambi agusiima nnyo. Yeggwe bwe bulamu bw'oyolekedde. Empewo mu bulamu bwo zaabudda ku bbali. Olugendo lw'osigazizza wadde ng'olaba okyalina wakalemberezo oba okyafunayo akasente ffe tugamba bwe tuti ffe tuli balanzi. Olugendo lw'osigazizza lwakutambuza bigere n'emigugu gyo. Naye wakati mu bulumi mu bujiji mu kubaako by'okola mu Lubaale. Lubaale ayagala nnyo olwane nnyo ate oyogerezeganye ne bannyoko. Eky'omukisa omubi oyinza okusanga nga abamu balokole abamu bali mu maka baafumbirwa dda nga Lubaale aleeyo abaluma abamu babiwakanya naye nga mbabiwakanya mwe muli Lubaale gwakutuma. Okitegedde akati awo we wali firimu. Okumanya nga olunaakutta lukuziba nnyindo ye mwami ono okuba nga atambulira mu woningi zokka ate ne basisita be ne bagaana. Ogw'omulembe guba gumaze okusaanyizibwawo.
okitegedde, ali mu Burumi, agenda kunoonya Lubaale mu Burumi, kyokka ate Lubaale oyo tali mutereeza yekka, alibaako mwannyina. Akaana kamugambye, mbeera awo waka wangulu awo, naye waliwo mwannyina ze gwe njagala osiimewo, njagala omusiime kono nti kale eyo nnyingo ogwo mweso. Omwami ono Lubaale atudde mu kitundu ekikazi n'ekisajja, yentandikwa nga ndi ne mukyala wange, okitegedde? Kakati keekana akaana kye kamugamba nti wakaawo ninawo mwannyinaze naye njagala omusiime. Mwana ono n'agamba, omwami ono n'agamba, kale kyeki? Nti Lubaale ono tajja mukola yekka, alibaako n'ekitonde ekikazi nga ye mwannyina. Eky'omukisa omubi mu Burumi mu bujiji, nga yeenoonya nga ye talina mu buyambi bwa Lubaale, ate kwe kugenda eri bannyina ne bagaana, ng'abamu balokole, abamu bafumbo, abamu ebya Lubaale babiwakanya, naye nga mbabiwakanya oluusi mwe muli Lubaale gw'ayagala. Oluusi mbamu kubali mu bufumbo, obufumbo bukalidde bulungi omwana mukyala gy'ali, ng'ate agamba ndekawo nti obufumbo bwange. Oluusi omwana mulokole, famire wezo tuzirabyeko ddala ddala, nga tewali kyakukola. Abaana baagaana ebintu ebyo ate nga bigamba tuli bitambuza wekka. Omwami ono Lubaale tali mutambuza yekka, alibaako ekitonde ekikyala. First alisooka kusanga mwannyina, okitegedde? Akati bwe bavudde awo nga beeyongerayo n'omwana, agenze okwesanga ng'omwana obwedda gwali naye musazi wa nsawo kakulukulwe. Mu ntandikwa tumulabye nga yamusanze ava mu firimu. Nkugambye abaana abatuula mu bikaali bya firimu, akatundu kabamweyana. Firimu gye balaba oba sineema oba olutimbe, katundu ka kiwanuka. Kakati omwana akulembezza nnyo katundu kabamweyana. Agenze okulaba omwana obwedda gwali naye nga musazi wa nsawo. Omwami agenze okwetegereza ng'ensawo ye gy'abadde alina akaana kagimubyeko dda. Awo wali firimu n'obuyinza omwami ono bw'anoonya babumuggyeeko, ne kyabadde alinawo ekitono bakimuggyeeko. Ensawo ye omuli ebyama bya bajjajjaabe bagimuggyeeko, bagimubyeko. Ensi etutwala wa? Tubeerawo nga tuli balamu naye ng'ate munda twafa. Kwe kusanga omuntu ne bakugamba nti twabadde naye eggulo naye pikipiki yabakubye wali mu mugga teyavuddewo. Tuba balamu kungulu, kyekiriwo mu nsi olwaleero, abantu balamu kungulu naye munda gw'amanyi Lubaale, olaba nga bambi. Ensi etutwala wa? Ensi ekoma wa? Ensi etulaza wa? Naye ng'abantu bwe bali baseka, abantu balamu mu by'obufuzi, abayimbi, abakozi ab'emirimu girejjalejja, abakola mawofiisi basiina mulimu. Bw'ogenda okuwulira bwe baloota, bwe baloota ne weebuuza ensi etwemaliramu ki? Ng'olaba oli alwana, yeezimba, abaana bange benzadde, njala kuzimba y'akayumba. Naye nga bw'omuddako mu birooto, bambi talinawo bulamu. Oli alina emmotoka, oli alina kalina. Naye nga bw'omuddako mu byaloota, bambi talinawo bulamu. Nze mbadde nteesa bwe nti ensi abantu abagirimu buli omu yandibadde ng'afangayo nnyo ku birooto byafuna, n'amanya ndoota biki, bitegeeza ki, byavaawa, babigula lwati babigula, lwaki bimbeera ku mutwe, makulu ki agali mu bintu by'enzuku kandoose. Nze ngamba abantu abasinga okuwangaalako bandizzeeko mu birooto bye baloota, okitegedde? Bandizzengako mu birooto bye baloota. Omwami ono agamba bw'ati nti bwe bamaze omubbako ensawo, bambi
n'atambula ng'ayambuka omwana ono gy'abeera. Omwami ono agamba nti alina w'asanze ensawo nga kituufu akaana kaagimubbyeko, agisanze kalina we kaagisudde naye nga kaagitaganjudde, ne kabbamu essimu eya simaati ne kalekamu ey'amapeesa n'ezimu ku ssente ze n'akasawo akatono akaabaddemu nako nga baakatutte. Eyo nnyingo, eyo nnyingo ogw'omweso. Essimu empuliziganya akaana kagitutte, otegeera ki? Empuliziganya y'empuliziganya ng'omuntu w'anaava ewaka n'agenda okusaba omulimu ne bagumuwa gy'alaze, y'empuliziganya y'ensi kye bategeeza. Enkwatagana n'abantu, obuganzi mu bantu, okwogera olulimi olumu mu bantu, lubaale y'abatuwadde empuliziganya. N'ogenda ewa muntu muno n'omugamba nsabayo omulimu n'agukuwa, kye bayita empuliziganya, kye bayita essimu. Bw'olotanga bakuwa essimu, bw'olotanga bakuddiza essimu, omanyanga bumanya nti mu nsi okyalinamu eddoboozi. Bw'olotanga bakuggyako essimu yo okeranga kwenoonya. Be bantu b'osanga nga buli w'asaba omulimu wonna ne bwe guba mutono tebamuwa. Okitegedde? Ensawo buyinza. Ensawo mwe mutudde ebyama bya jjajjaawo. Essimu akaana kagiggyeemu, eya simaati kaleseemu ey'amapeesa. Kitalo nnyo kino, kitalo ddala. Essimu bagitutte lwe lutimbe. Kiwanuka kyewanula awanula ebingi, ye nannyini ssimu eyo. Kiwanuka y'atuzza ku ntimbe okusobola okuwuliziganya ne bannaffe. Era olutimbe lwa firimu oba olwa TV lwe lusobola okulaga ebifo e Bulaaya buli ggwanga, n'olutimbe lw'essimu lw'osinziirako n'oyogerezeganya n'ali e Kampala n'ali ludda wa. Omwana agitutte n'alekamu ey'amapeesa. Jjukira, ey'amapeesa erina w'ekoma mu mpuliziganya ku ya simaati. Eya simaati bingi by'otaganjulamu n'omanya kubanga ebanga kompyuta, ate ey'amapeesa ebaako w'ekoma. Bakyamulekeddewo akatonotono kati kaaliko, akatonotono kaaliko. Jjukira ne ssente ezimu bazitutte ne balekamu entunotono. Kati akalembereza kaaliko n'omwami ayinza okuba ayinawo omulimu ogwakola biki ng'amanyi ayinawo nnyo, amanyi akola. Ke katonotono, y'essimu entonotono. Be bantu b'osanga nga yali akola nga yali ayina bakasitooma, naye ng'olwaleero bakasitoma yasigaza ba muswaba. Kati ono omwami essimu ennene bagibbye, balesemu akatonotono. Bamuleseko wakoma mu kufuna, mu kumanya, mu byensi. Ayina wakalembereza kaakoleramu kati akatali kaamaanyi, nako kebagenda okudda batwale. Abe nga baba musuubuzi oba yokya weddingi oba muzimbi, nga bakasitooma be yafunanga luli, kati olwaleero ayinawo babale. Eyo nnyingo nkulu nnyo era mweso. Omugezigezi y'asobola okukimanya. Essimu ya simaati etuddemu bingi nnyo kuba eringa kompyuta. Ky'oyagala okifunamu oba Bulaaya oba luddawa oba bintu byonoonya oba ebyakalimagezi mu ssimu ya simaati. Essimu ey'amapeesa erinako w'ekoma. Kati wakati w'ono omwami n'ensi, kati mu kaseera kano ayinawo akawuziwuzi ke bakyamulekeddewo. Akawuziwuzi bw'aba afunayo akasente akakozese kye kateekeddwa okukola. Omwami ono nkuwa amagezi, akasente k'oyina kaggyeemu pulaani z'okwezimba. Akasente k'ofuna kaggyeemu pulaani za njagala ggula kino, kaggyeemu pulaani za njagala kutegekera baana, kaggyeemu ebirowoozo bya pulaaningi. Akasente k'ofuna, akalembereza k'ofuna, obudde bwonna kakutuka, kavaawo. Ssente z'ofuna zikolemu lubaale, zikozese lubaale. Kati kola lubaale, wadde ogenda mukolera mu bujiji mu bulumi, kuba ekifaananyi nti eruzira eriyo abaana be baasiba emyaka ena, esatu, ebiri oba omusanvu. Weeteeke mu bigere ebyo, weeteekemu obusibe, geno nonye lubaale ensi gite, ensi gite, geno nonye lubaale.
Sikumanyi, sikumanyi atola bikoli mupya wakati mubenzi vunudde olwaleero kusinzira ku mukutu guno. Olabika oli mupya, sikumanyi, tulina kyompadde. Ate tumanyi lwaki nkulemeddeko, ate nga ne wange gye mbeera tumanyiiyo. Kwata byeggambye, kwata byeggamba, obulamu tebugulwa. Ensi eno ebyamu bw'olaba bigaanye babita n'okolerera olugendo lwo oba n'okolerera amafaago galiba gatya ku nsi kw'oli ne gy'oliraga oba gy'olaga teryamanyi waliyo ki, wabula tulaba mizimu kudda nga gigamba gye tuli, mulimu egyeyagala, mulimu ate egikaaba, waliwo emisibe, waliwo egigamba tegirabanga ku musana, giri mu kizikiza. Okitegedde, kolerera ensi eno kw'oli, okolerera olugendo lwo, okolerera amafaago, okolerera enkomerero yo, ne wano w'oli ne wa gy'olaga. Okitegedde, ssente z'ofuna mu biseera bino zijjeemu pulaningi, jjamu kuzipulaningira. Njagala gula poloti mwaka guno, mbadde njagalayo pipiki mwaka guno, mbadde njagalayo poloti mwaka guno, mbadde njagala nkole kino. Zijjeemu pulani, zijjeemu ebirowoozo byo. Ssente z'ofuna mu kaseera kano zikole mu lubaali, zinoonyeemu lubaali. Buli kookwasa konna kanoonyeemu lubaali. Mu mbeera bw'etyo musajja gwe nti bw'obadde nga okebedde ensawo, essimu teriimu, bagitutte balesemu akamapeesa, ne ssente ntonotono balesemu entonotono, kyekyo nti ogenda kuba bakulekeddewo essente entonotono. Last chance, last warning, bakulekeddewo entonotono zeyo z'osanzeemu. Mwami gwo ogamba nti n'akasawo akatono badde bakatutte. Mwami gwo ogamba nti mu kunyolwa okw'ekitalo bw'ovudde waawo ogenza okulaba ne zireeta omwami ng'akutte akasawo kennyini akabadde mu nsawo eno, n'omugamba gwe ssebo eyo ensawo yange, n'olwana nnyo akasawo n'akakuddiza akabaddemu akatono. Ayo byonna bye tuyita nti ne bakulekerawo ekitonotono, naye ng'ensawo ennene eky'omugaso omwana badde akitutte. Ogambye nti bw'oyisizza omwami oyo ng'omaze omuggyako akasawo ako, oyambuse engulu akaana gye kabeera, oyambuse engulu onoonye akaana gye kabeera. Bw'obadde ogenda okunoonya akaana gye kabeera n'osanga abakyala nga bangiko nga beesuulidde ng'abasiraamu, okitegedde, abakyala abo bw'obadde obayitako ogenda akaana gye kabeera, akakubo ne kakoma. Akakubo ne kakoma. Abakyala b'osanze mweso, ky'ekitundu ky'omukazi oli nti nga nve waka n'omukyala wange, ky'ekitundu ky'akaana kano nti waka ninayo mwannyinaze, njagala omusiime. Ky'ekitundu kino nti n'ensanga abakazi nga beesuulidde ng'abasiraamu, nga weeyongerayo onoonya omwana akuwa essimu yo. Akakubo ne kakoma. Ekyokkola kye ki? Omweso guli ludda wa? Guli ku mukazi ono. Lwana nnyo guli ku bakazi bano b'osanze beesuulidde. Omweso guli ku kaana mwannyoko mwannyina gwe kakugambye. Omweso guli n'ensimbule waka ne mukyala wange. Lubaale waatudde mu kisajja n'ekikazi. Basisita bo, lwana nnyo okulabika nti obafuna. Mutereze ensonga, Lubaale ayinamu sisita w'omu gw'ayagalamu, nti bwe mwegatta Lubaale ono ali bavuddemu ekyamakulu. Naye mu kumutambuza, musajja gwe ojja kubonaabona ne Lubaale oyo. Kyokka oba omukozi oba tomukozi, okubonaabona kye kimu okujja. Wabula ekirungi kiri mu mukola nti ojja kuyita mu bulumi ate Lubaale amale akusitule. Ekibi ekiri mu butamukola nti obulumi obwe bulijja bulivaamu endwadde ezirikkabya kayirigombe n'olwala olukonvuba mpaka kufa ate ng'omaze kwavuwala. Okitegedde, kati ku bibiri oba olina okulondako kimu: okubonaabona ng'omutereza n'omala n'ositukwa, n'okuba nti omuterezezza n'ogumira okubonaabona n'olwala olukonvuba mpaka kufaakwo. Bw'osanze abakyala bano nga weeyongerayo kunoonya omwana gy'abeera, akakubo mw'obadde oyitira mu ppanya, akakubo ne kakoma. Ekitegeeza
nti musajja gwe bw'ono oba tokoze onootera okubaako ekkomo erigamba nti tetukyayagala. Bw'ono oba totegedde kirooto kino kye nkuvuunulidde, olina ekkomo mu bulamu bwo, emyoyo gamba nti tetwagala, tetukyayagala, n'abaana b'otuzaalidde bakuze, tetukyayagala, kasasiro, genda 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 genda, babe ng'abagoba ensowera. Buli nnyingo ngikutemedde, buli mweso ngukuwadde. Mbagambye ekisuula abantu abeeyimba mu bubaka ennaku zino kwe kubuukabuuka ennyingo yingo. Kasita obuukabuuka ennyingo yingo mu bubaka by'oba okola, okola bibeera tebituuse. Ensangi zino buli muntu agamba obubaka mbumanyi, buli muntu agamba ekirooto nkimanyi. Ennaku zino kubanga bagamba obubaka buli four-sided figure, bweba bokisi, buli omu abulaba, buli omu alina ango mwabulabira, era buli omu atema obubaka, era buli gwe weebuuza kakutemera obubaka. Naye eky'omukisa omubi kwe kukola lubaale nga tavaamu, n'omanya nti obubaka buno bwenzize entemerwa byenkola bifu. Eriyo abantu nga yawulira obubaka n'akutemeramu ekyo kyategedde, kyategeeramu, naye nga byabuuse bingi. Oloosi olugero lutute eddakiika ttaanu, omwami n'ajja alondamu akantu kamu n'agamba ekyo kijjulo. Ekyo kijjulo kyennyini n'opaala n'ekijjulo, n'ogenda n'otegeka ekijjulo, sene ne zifa, ne mwebuga, ne mulya, ne munywa, sene ne zifa. Naye ng'obubaka yanokoddemu kijjulo kyokka ennyingo endala, olw'okuba teyazitegedde. Yagambye nti abo obubaka bakusaba kijjulo, full stop, n'akoma awo. Naye ng'ennyingo endala yazirese, nkutemedde buli nnyingo ne nkuwa emyeso. Musajja gw'obubaka buno bwa tobutegedde, buddemu enfunda nga nnya, ng'obuwuliriza obuwa ekiseera, nga buggwako obuzzaako, buggwako obuzzaako, buggwako obuzzaako, owunzike ng'olina ky'otegeddemu. Teweekaza nti otegedde mu luwuliriza lumu, wuliriza emirundi ng'esatu oba ena. Gundi eno audio ojja gijjamu, ky'ogijjamu. Nga nkwegayirira, nga nkukuutira, ssente z'ofuna kati entonotono ze balese mu nsawo, akasente katontono k'ofuna, n'empuliziganya gy'okyayinawo n'abantu b'ensi ke kasimu kano akamapeesa, bikozese, kozesa enfuna y'entono kati. Ssente z'ofuna zonna z'okwasa ziggyeemu pulaani zo, ziggyeemu by'olowoozaako kukola, zikolemu lubaale, ate olwana ennyo basisita bo obaperereze, mubeereko ne kye mukola. Bw'onooba tolwanye nnyo, nga tolwanye nnyo, olina ekkomo ku bulamu bwo, ke kakubo k'obadde okuttepanya ng'okyanoonya omwana ono, akakubo ako ne kakoma, nga kaggale ne kaggalwa. Nga nkwegayirira, obulamu bwo bulina ekisira bugenda okubaako ekkomo, naye nga tekyandibadde bwe kityo, kiva ku bunyiivu obwa bajjajjaabo. Kansubire nti otegedde bulungi, kwagaliza olunaku olulungi, emisana amalungi, ekiro ekirungi, ennaku ennungi weewaawo. Akukuume Lisoddene Dunda Namugereka Chwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.